Wenzige mwana wo mwagalanga nange mukama wange. Kiwulire muliraana wo obutesiga muliraana wo obeera mulogo. Munnange oli eyo ndigenda ne muganzi wange nsudde omwoyo. Weewaawo sirisubwa lutabaalo luddako nga ku mutima kuliko ekkaliiri. Ekyamazima eyamanyira ekita bw'omuwende ku ng'anyiiga. Byanzi byamulaga tebiggwamu nsununu, naye nno tuli ba mukisa okufaananako Mambeyi asanze omuleeyireeyi. Nze Musisi Bosa Geoffrey Munnabusiro nkonge yamuvule n'antagwira kyeya kimu kiwoowoolo munyogwavu atalina mazzi talya ndi saava kubanga ndi mwana ow'Abambejja omukenkufu mu lulimi Oluganda era Ssaabasonyiwa Kaluboomya okwetoloola Ssengendo na Bulamu. Ndi ne kkojjange. Omanyi ebukojja iyo mu butuufu baagenda ne bagenda olugendo baga nti ebukojja teri wa lubulo, naye ebukojja twenyumirizaayo nnyo kubanga singa si bukojja tesinga tetuli ku nsi kubanga bwe buvo eyo gye tuva. Omuganda alina ebintu bino bibiri, alina obuvo alina n'obuddo, alina obuvo n'obuddo. Ono kojjange kansoke mubawe ababuuzeeko, kojjange ababuulire n'amannya awo tuyoke tukisimbe kiroke. Kojja buuza kuba tulaba wano bwo. Mbuuza kubatuwuliriza era abatulaba amannya gange nze mali kubaka Lubakimba abeera Kafudde. Weewaawo nsibuka mu butuba gwa Nyabongo. Weewaawo nzaalibwa omugenzi Abusiniri Walira. Weewaawo gyange mali kubaka Lubakimba. Weewaawo kojja obeera Kasudde. Tweyanziza nnyo tweyanziga abakubyeko endaala kojjange Bakaluba Malipo mumuwulidde. Ate era akojja nga mmwe abalangira mwe muli balangira temutuzala buzaazi tenze ndi mujjwa, naye omwana omujjwa mu buwangwa bwa Buganda wamma bana batulaba beetaga okumanyayo waakiri omugaso gumu ogw'omwana omujjwa kubanga nze ndi mujjwa naye waliyo eri abalala abajjwa abalala naye nga tebamanyi na bukulu bwa mujjwa. Omujjwa yaani mu Luganda omujjwa yaani? Omujjwa ye mwana wa mwannyinaze era yamala ebyamba mu luggya. Kojja osaana engalo mumumpere engalo kojjange kubanga ekyomujjwa kyo akimezze era wenjogerera bino obubonero muwadde obubonero 10 beddu kubanga ekyokumanya omujjwa kintu kikulu nnyo. Omwana omuwala yenna omwana gwazaala ku luggya oyo aba mujjwa mu buwangwa bwaffe obw'Abaganda. Omwana ow'obuwala yenna